Kali, mwebele nyo gena maso, nukubanga mtu gobelela, agange nze waso Emmanuel, nsubira mwili bulungi nyo. Amujewa yuko jemu kwa saga nyanga bulijo. Tuina bivu gani as usual, tushalideko family ya mchala Sofie. Ini ntebe, jetuli. Wendi wano wentu de, omchala gwenyumi yako na iye mama wa Sofie. Ilanga mitu ya mauli, tabiagala nyo. Wabulanga, tabiagala nyebi ya mauli le. Wabulanga, asaze watu nyumize woku story katunu. Ili malobozi, tusoloku banga tujifuna. Yatu huli renga yomu za di, ngomwana. Insa nyusokula wako mama, no kuli zako. Kali sebo. Buza kubantu. Kuli, tofayo, zenga kute. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu. Amanya kugwani. Amanya kangenze Hadra Khalil. Hadra Khalil. Bangando li mchala munubi. Ibabuza watia munubi. Elia salamu limala. Elia salamu limala. Ok, mchala Hadra Khalil. Muwala wa Sofie. Sofie wakume kamba anabu. Ye muwala wanga asembayo. Ye, jitogo ejitio. Ok. Ma. Mwana wa mwana biya mbira jaza itambu. Mbutu nulila ngo mzade. What comes into your mind? Noga mbutufu. Perspective ni obzade. Ngolaba mwana li mkustafari inga. Noblamu. Tiba chimpi sabu binyo. Kubanga nange ndi mwruwa den. Nina pressure. Era senga nali nkyakula nga luli. Nga sinaba kulwala kubanga nafuna accident omugongo ne gusumuluka. Musawo nangamba tocha asobola kola bireke byokola. Sengo yo muzukulu wange nandi muweredde. Gwani bado muteka musente. Kubanga wintu se makago makago achitibwa dala. Kira gantu oli oli wadde muchale yali yisobola ngo yimiride. Ngo busobozo obulina. Gwoga mantu mwala wandi bado mwewelela muzukuru we nandi badenga muwelela naye kinkoze bubi nyo kwegamba nalwala omugongo nafuna accident okay ne ndwala mwala we yasala okujja maulire abantu basinga manya maulire ogayimirira mwendo kubanga oli muzira bakufa bagasiba tugamanya bizyo bigalimo omuchara we yavile okanti kagene maulire to amimiriza ako nali muganye ne mugamba tubireke. Na agamba no, omwana alina okufuna bwenkanya. Yes. Then naga genda mnukiriza agende. So she came back. Na kutuka ku? Nibyo nana bila baba, muvuma, baba, muvuma, baba, sokane, baba, muvuma. Then oluvanyuma. Netugenda ku progress. Kakati, omchalo no, afaye oluvanyuma, ya tango kufuna obuyambi obusokero wako. Na agwa mikono jama mafina. Bigambo chibinzo kama Mama Fiina. Nobulambu yebutuse kati. Mama Fiina. Banange simanyi. Mukama yeka yaliku. Yalikolati. Yaliku msasulira. Kubanga. Biotu kole devi inji nyo. Chinene nyo. Togenda kusanga mukazi ngoyo nga ne yeteeka mu na kuteeka mu sente ngezo atakumanyi atakukolanga ki nasala bakuyambe Allah amuongeze okay. Amuwene jana okay chada atugambe konti wasala no mu apoloti no gawai mola bangezimba kirozo bakijjawa kwegamba twagenda okulaba ne tuzibalirira ezogenda kupangisa rent. Ngezo sente zigenda kugwayo ate within a few time. Ngezo sente zijja kugwao ate ademu zero. Ademu struggling ebuto. Kakati ne ngamba nti kamweyo ka plot azimbemu saluni ebere wano. Okay. Wow, thank you so much. Uwe bali nyo bali lidera. Angabe guwa lomba li zingaba clearing agent uwe bakula. Njine na kuzina wanta wanyo kuchisawe. Bamba li miso lojesta tegira. Jangu mkubalile. Zijia mbalile. Yesi nga nalabuse. Neu kuita noja nuntasa. Bande cheva mkula wana kuchisawe. HV katisiri na gundi. Na yoso lomanya. No ngama antimunai wano. Tosa sula ozi nubali imba. Ojitege mbe. Na ye miso lo bajongeza. Bajongeza. Kati tusembio kano. Abasajja abazala mbana bafe baganda bafe nibara tukiza buvunanyizibwa babulirenga mama ina general perspective
Kakati bana abasajja bagenda bazaala abaana. Mbadde mbasaba. Mulabirire nga abaana wadde ekitono ky'olina kimuwenga. Leka kusulayo gamba nti ogwanagamba mbu bebalimanya. Ngono bwe yatusuulira for 13 years. Mbadde ndabirira oyo omwana omuzukuru. Atende woza abadde asomera masomera amalungi getwe. Si sente ntono. Wakubanga nimereddwa wakubanga si kyakola. Naye singa secho singa bino nsonga ntono nnyo. Nsenga nsonga ntono nnyo. Tuweza nyumba mibigo byatugambye biri so brief bibadde birungi. Tujja kugoro okuwagiragana. We shall keep supporting each other. Mbagalizo kumagana. Mubere bulungi. Kale ebigambo byangeze wa Soema nilo abadde mami wa Sofia mchala Khalil Halil Hadrak. Nagenze ni ndaba ebere ebaddewo nga ndaba gwe oli mukwano gwaffe mu mawulire. Ate ku saidi endala ono mukyala mukyala ku saidi yo kati nendabira ddala ng'ensonga zikwatako mu ngeri emu oba endala nebuuza Maama Fiina ali ku saidi ki ate amawulire nga gasose ne gafuluma nti obidduseemu omukazi yani yakutiisizatiisiza nagambo ani atiisiza ani Mbulemi yakutiisizatiisiza leeba nenamwe temuwemula mubanga abampemula omwana wange Fiina ageze nangamba angambe ku machine factory nanga wasuze tya Maama Fiina kwanze nasuzeeyo nina kantu kendabye kwanze kantu ki mbulemi yakutiisiza okuyamba ki nabuuza nti Maama Fiina gwe mmanyi nga Fiina yambuuza Maama Fiina teyantiisiza teyantiisiza naye ekigambo kyayogedde kyannumi waliwo omuntu basaba ne banyayinza okugamba ekintu toka naye ono muddemu ki nosoka nosirika nokaka naye ambuuziza nti mami yangambye yansabye busabi infacti demi teyanyombeseza yagambye atya yangambye nti mami nti wanji nkukubidde nga bibi na bina imaze okutrendinga naye nga bawudde nti Maama Fiina alinako kapati kaweereza Sofie okiraba mu program gye nakoze ya Saimo. Kati kwe kungamba nti mami mbadde nkusaba ensonga zino zikole ki oziveemu okiraba ebintu by'omukyalo ebiwanvu kuba mami balemeddwa kuteekako toli minisita w'abaana toli minisita w'abaana so n'olwekyo omwana oyo beesonyiwe ne ngamba kwe kumbuuza lemi waakategeera nti Maama Fiina ayamba gwe tonkubirangako nnyamba abantu nangamba yes mami nakukubira naye ensonga z'omukyalo oyo ayina omulamwa muki infacti nze likwededizo nanzirina kwa nze simu yange situkwata buno busimu simu olukwata nti kalo erikodingira bwabyegana osobola obituwa bwavayo neyegana mbirina oba okiraba naye kati bwe nagize ne mugamba ne ngamba ti lemi ono nenkubira fifi Fifi ya so soko. Fifi da queen. Obada mwogera Fifi nga simanyi. Fifi da queen. Kati Fifi da queen. Emmanuel ya soko kunkubira. Okay. Nambwire ensonga yo ya Sofie. Yes. Bwamala jingamba nembuza ani mukwano gwa Remi. Kati Fifi mmanyi ngo omukazi ateri antama. Ne ngamba Remi ono abantu abakeyagala baba tabekufumbirwa baba baguba ddalu. Okwagala ku kumusuula eddalu. Yeah. Ne ngamba kanfune muwala munne. Mwitire mwe songa ezo nze yakubira Fifi nga Fifi ntie omwana Emmanuel ngambi ngende nyambe ku Sofie mpeyo school fees w'omwana naye ateremi bwana kira batakirabe bubi Fifi nangamba ati mami nkwegayidde yamba ki Sofie mbana akava ku simu bemi nakubira kwe kungambe binangamba misagalo yogere kigambo kyonna kwegayiridde ate nga jukira Remi mwana wange bweyangambe ekigambo kya minisita ngamba poza abayamba balina okubanga baasoma kati nze nensirika kati nenkubira Emma nemuga Emma mukyatomuleeta
Kwa mu statement ya Romieri mwe egamba nti omwami talemeddwa kuwerera ki mwana na ye bwe yali ng'agenda bwe yali ayagala okuwera omwana ono yakwata omwana n'amugaba mu basiraamu okitegeera ne bamutuuma erinnya yali yamutuma Sofie oba Sofie oba Sofie oba Sofie kati wali wamutuma oli yali yamutuma Sofie simanya amanya ge jina ni amanya ge tata waita yamutuma Sofie yamutuma Sofie tata huyo ani amanya Mubangizi Benedict. Kati Fetrina Bindeeba. Kati jibiga zori. Anti kati. Sinfi ya yari ya mutuma waite mutuma. Ya mutuma. Kati ndozo ndaba. Nangamba aso kuwele lachi. Omwana. Ayino busobozo buwele omwana. Ni wabaa we sente mika. Kati mpaka inagamba tima Fiina. Sente zangeze chinaku. Hatimu kwa temi tuweja angatana. Hatimu peri omwana. Nchivamu. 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 Kati ngendo kubirono kumacha. Natyo gambo ono onunajja emiranga gye mwalabye gulu onunajja namuga mafia tekya kusinkanye kati ngendo kula ku social media nga bagamba nti demi akoze eki akuganye akusongaze nalisinza mukubira simu nga mu motoka lemi nga agamba ni wakutisa tisiza iyi amanyo mtu gwagamba Esaba zino wenjo kere ya kabe msefe ni anti angu kanti Demi anti isizi Emisaba jiwa jiduse monsi muna Tuwane tuti ensio na yati Edimisa ya kende kungu ya nangamba Iyo chumayi maafina yati Emisaba jiwa jivude monsi muna Nga jivude munga jivude Atoma ni mba sina kukasambu wa daka mwa kenkoku Lemi taswa kuka Tama uza mami ya kabuza karuna nyo Remi kutide Leku damu So maafina Nze nagenzi wa lawyer lawyer yagala omukyalo na muyamba for free legal muyambi kati yo abali willing ba lawyer we bali okuyambako omusajja wo nda wali babirenga bakola ki kati DNA endoza wezi jotandikira ke ku government level yange koze eki egenda kugwa level ya abaloya bagenda kuyamba free charge marabiko kumacha kapaka free charge togenda basa sura togenda kola ki naye omwana wafu no gwe kanyama itata omuchi omutu siwe kiri era we bakusasuza ojja wange ne tubakuba mauli le nti bakutozeza wadde 10 ne baba kusasuza ne baba kusasuza nze ndi ready mafina gwe party yo zanye party eliwa nze party yange jenza nye Njagala mu obukadde buno butano afune wakolera. Ezo bazitenze itano. Bubudo. Wa Uganda. Yes. Ni party yange mukwano. Kola saloon. Manangi, simancha kugira mama. Sema kumazi. Fiina ita mazi mangu wago kunywa. Duka, nito.